Performances, highlights, nebila la binji nyo. Abamu kubagenyi abali mukolo guno ye Maama Fiina ngagadde wo
atengo oyamba lido mukolo baba nze maina ko asiyaga ko gabe gambo buzibuchi kata etandise kata before we start the party olumu mbera onese ulengo bayenze ensi tefe naku mafina bonale kirawo okwogera banange sima bigambo ina bitono munsonyi banange obango oli mugole naba smartphone ezili advanced ye mafina de bakuwasa no tatuga ati muine ngambo embaga agaswa paka mafino ngamba kone enso ya bisobene eto kito chikola anga nyinzo kufa saimo lugambo lwolina bana enyinzo okufa ndimuko okusaidiyo ndimuko okusaidiyo bana oyogeranga ati sino malaga ngamba mafina bigamba bigenda biti birungi bale kujja mu konsa ya Pastor Wilson Bugembe natundeda mafina doti demu amanyi gamu kama gali bano kanyo twale empewozo aganga maneno kusinga wano kubanga ze nina bibili nina mukama nina na gali gotegeda ge majwe awanu kwa afrikana nedda fena tubera nga tugatta kimuti katonda wakatonda aliyo omusayi gwa Saimo omusayi gwa pastor omusayi gwa seka buliyo guno gwa Maama Fiina akwire emisambwa mugwanga Maama Fiina omutu ayinza okugamba yine Maama Fiina ekimuleeta mu concert ya gospel y'omuyimbi kiki specifically ekimuleeta okujja okulaba pastor Bugembe pastor Bugembe yanini Maama Fiina simana bonyinza kunyonyola pastor Bugembe naye ndoza obulamu bwe bukwatagana nnyo n'obwa Maama Fiina life okusinza gyenvudde wa Bugembe n'owa Maama Fiina mufaanagana gyenvudde alimu kaaba kungi munakunaku envunza kasati kayero eri atambudde mu katale alonde ekikumi amangoleba momboze nnyo nnyo ate mwena katonda n'amala n'abajjukira ani akonza bajita katonda wabanaku tulete no gamba ne wabanga muladde avudde jubuti lero sinachemuga uno nakulwa lero sautegedde konti omuntu agenda musabo na janjaba nakadde kumacha kuwominga nakadde kumacha kuwetegeka nga mayi unakulwa Bugembe sanyukira ko munaku munna bichiro sibo kwala kupasa Bugembe nga Maama Fiina ekisokate yewulira alinga Maama Fiina naye alina kyogereko w'omwagalidde soomufuna talinga bano bapasita afuna endiga asatu n'afuna besikooti kumi abesikooti maweza ana okitegeera ekirala yeezimbye avuddeyo nga tumulaba mpaka watuuse se bano bapasita akera ku makya n'akubawo ekkanisa ku makya n'okera ku makya ng'olaba kanisa nnene nga tomanyi sedoozi budde abadde asonda kikumi ku kikumi ekyokulala ye muntu gw'olaba nti asobola okuzimba abavubuka n'abakuŋŋaanya mu kkanisa ye okitegeera so bingi bye mwagalako n'ennyimba ze ayimba kyola pasa Bugembe singa okwagala yasooka n'ayimba naye ebintu bye mukama olumu bibuzaabuza akakayimba ako okitegeera kati aba akyayimba ako najja gundawo Maama Fiina olukadi nawe mukama kwa era twatulooza olukutwala twatulooza olukutwala lwali lwantwala dda omanyi si buli ayita mukama mukama nti ayingira obwakabaka bw'omuggulu ffe tuli balokole ku mitima mukola ebikola by'abalokole amakanisa tugazimbye emizikiti tugiguze n'ogano abasajja bw'ayogera ku kituti n'atuyana n'abanga tassa naye ng'omuntu gwasumba mu kkanisa ye akeera ku makya nga bamugobye munywa tasoba mu 10,000 asasula enju nakera ku makya endiga neje ine emitwalo ebiri n'agisobozo zonna n'aziswala oyo nakera ku makya talina kyalisaba na mmere musiga simanyi kungula mbusimanyi sekula agamba ntuntu Maama Fiina tewagenda kukyala olunaku olokoke nalokoka dda nze njagala abapasa bajje ewange balokoke bo bajje balokoke ewange nze bapasa batono nnyo bemmanyi wano abalokole Bugembe yasooka bugingo n'addako Maama Fiina ebigambo bye bisembayo nkuleko onyumirwa dda batumidde nnyo mwenna onakula kunyumira ye kale tukyagenda maaso gera nga tutambula
na kema beko. Nebila labidi yao. Neka tukubawa kubiru mba kadisazo, kubawa kumba chano, inza chiru mbo, jana lainichi. Oku chiru mba? Hey. Yaa, na ye kati kumbanja galu biru mba. Anti kati ya chizibu wa chiri chimu. Wenyezo kutituwa ala sina au. Fresh ya sina. Kwa waka? Eh? Ochukwale wacho. Wacho. Mresidensi yacho. Oh, na ye kati? Anti ya takisa transport. Transport, ne transport toina. Transport? Transport, nyezo kumufuna. Sebo. Chituwale wacho. Kati bisura wa. Bisura antinda. Bukoto punga, eyo waragaga mbikomera, mukalina. Biba mbitundu bienje. Biba mbitundu bianja. Oh, mu apartment si. Mu apartment. Ah, you see. Bisula masuka meru. Wanji? Bisula masuka meru. Irambi lava. Bia bode. Biana bia bode. Bia mani. Bia mani. Kara ya mani. Kara ya mani. Buti ya mani. Wanji? Buti za mani. Ya mani nyo. Erera kaburasi. Tibiana bia kavi. Biba kuba. Yeah, biana biba kuba. Chechi sinzo kwenda mu concert ya Pastor Bugembe. Chechi sinzo kunde tamu concert ya Pastor Bugembe. Nzize kusanyukira wamu naye. Kubanga. Of course nange ndi born again. Oli mulokole. Yes sebo. Wafe yosebo tuina church yensabiramu. Yes sebo kati nzize nsanyukira wamu. Mu concert ya Pastor Bugembe. Kubanga nange ndi born again. Nanga chinta cho chansa ni sizanyo. Na chinta kama pressure. Okay. Na chinta. Asi ya ria tanga amputa. Wanji? Asi ya ria tia. Asi ya taina bozebo. Aria wo. Na ye. Taina bozebo. Emu ngeri emu. Jaku yi yanga bo gambie. Jaku mteka ke konezi. Nse katimbeke chana che mkuletera. Wanji? Mkuletere chano ofena cho. Esa weno. Oya kara chileta. Ndeto ono chituza wano. Wanji. Nchileta. Na chituza ano ze na chikulekera. Esebo. Hey, chileta. Na chikulwa ni chileta na yewano. Hey. We wazebo. Watch was wallet. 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 Singa kunyiga mwe chileta ono nkuletere chana. Wanji. Singa kunyiga mwe chileta ono nkuletere chana. Nchiko bako chenkola. Bako chenkola sebo. Sina bozebo. Kubanga ndi steady. Oli steady? Yes, sebo. Ebigambo oli kiria. Wanji? Ebigambo byoli na. Ebigambo nyina. Asiya. Ejja kubiraba. Asiya. Wanji. Ogambo. Mulungi. Mbonyu midolu na. Eraka nyume nko we bukoi. Wanji. We mole mulu myaka na. We mole mulu na. Our God is above. Mukazi, mukazi mekete, mekete ya mukazi, tazanya, romu raba, barangu ya mukazi, wakabe. Kale! Asia, you are not a bad child, you are not a bad child.